Misalnya pula-pula dia fikir bukit di tuan bukit wawunna sini yang namun dia. Hei, kacau apa yang jadi sini? Mau itu sedih sini. Are you ready? Yang berbantu baiknya di sini. Simani, ahana pembinisi. Atenga ni masawe ya katoka sasa nyokula basa batata tumiriko ee ika kuweba le kutende kamunja bana baba ulika lwera yes ulika lwera master chari teresa mwa ee umaiye bia rosu mesa sewo bia kwe teresa ee ya abale abalansi na ikonjo abalansi na utewa abalansi na kusiki Jadi kerja apa lagi? Kesemuanya mau bayar televisor. Jisai foto sendiri kok? Hei, kuih kan? Ya, aku bukan dari Kristu. Jangan lupa item zafir sebayo. Jadi satu, ada sudut yang sangat aneh. Boleh baru nusuk ke dapur dah. Father, yang masih siapa masih cini angkata, ia kini dia wujud siapa kami berima luno, ia berubah berulir. Ate, nampaknya kita nak kamera, kita tak boleh berulir nyo, tak buat balik nyo. Mereka cikgu aku bukan ini nyo, kamera.
Kau tak
ena pamwe muti kumira pamwe mona ari kupanga kuokisa yes era no hawo no sister na ewa toki de sister oyo situli mazina na batota era sister Sara na kama wakati kano sister asembera kuwano ouzeka abantu Thank you very much. Abakuru abemtiwa government zona sagala kuzimenya atena wageni bafemwe na bikwano ya Father Gerald Mkwaya nyimi ide wano okubebaza okusokera dala okujja ku mukolo guno mukuru kuzizene sister Maria Goretti na kisake na mazi nayo kuyiya no okusokera ddala batusaako okulamusa okwanja Fernando egogonya ne basista bonna n'abakulidde nti nzija wano ne basanyuka nnyo era Father ne bakutumira tukulisa okutuuka lunaku luno luwerezaako emyaka 5 wena sasendooti omukama kyakutukumidde ate ng'omuweereza ettendo bannange Father twongere okukubiraku ebala ennyimba ennungi ezitusitula nezitutwala eri omukama nze zinyumira nnyo era ezisinga obungi nzimanyi kutwe kubanga nyangu nnyo njagala era okwebaza abakulu abategesi b'olunaku luno sebo director wa radio Sapiensia ate naddala omukyala Nabbale nsaba tumukubireko omungalo kubanga asitudde nnyo ebitonde byaffe nyaba engalo ezo era bagenda kwongeramu engalo ezo zizo twebaza nnyo fenna abayiiya ba kkereziya olw'okusitula ebitonde byaffe ekintu ekyo kibaddedde kikolebwa nnyo mu kkereziya kituyambye okumanyagana kituyambye okwongera okusitula ebitonde byaffe ate n'okusanyukamu nga katikola batusanyuka webale nnyo nyabo webagire ddala tukwebaza nnyo n'okusitula omutindo gw'ebitonde by'abaana banabaana bali wano besiinye bajja kubeera bagezi nnyo kubanga abaana basinga ennaku zino bwe baba basoma basoma busomi kyokka naye abagattamu ka extra curricular activity ne bazinamu ku mazina ne bayimba obwongo bwogi wala ate nabo babeera balamu bulungi so tukwebaza era twebaza n'abatendesi sewo okwetera tukulaba n'okuziniramu okusomesa wambiriizi webale nnyo webalire ddala era naabumwe abaana tubawuubirako webale nnyo webalire ddala okwolesa ebitonde bangambye kubabuuzaako katono nanjegombye okwogera ebingi ebisingako wano sekunyawo honarebo Sara Nkonge nze nange nze Sara tukwebaza omutima omugazi badde ne sista Goretti ono yamanya okusinga nze nagamba omukyalo oyo ayamba nnyo kkereziya webala omutima omulungi ogwo gw'okwagala kkereziya era tusaba omukama akuddizeewo nnyo ewaffe tugamba nti emikisa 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 akuwonjetwa yes webale yes sista Sara ntwala omukisa guno okuzaayo akazindaalo ewa MC mbagaliza emikisa ayambye okuyita mukyala honarebo Pachoto Harriet asiibwe kitwale kya honarebo mulinnya erya yezi era honarebo nzija mu paliamenti nange bakimpadde saa kigali bakuta Pachoto Harriet asiibwe nabo webale nnyo obulimu obulungi bw'otukoledde amiina webale kujja sista yes era kakati akatusaba tuyiteko omukyala honarebo okay katumala okuyita headmaster w'abaana bana abalungi ennyo bannabe mukubireko mwebalo headmaster mwebalo.
kalekiteni kawani master nawe tukuito je na wana ababa bisatu wa waje ne director wa wa yes wa St. Agnes Alex wabani ndalangira mbine mokolo Alex yuka standi njimira yes wabenda usendira wali oyondo headmaster wa wana wana wambirezi Weba lenye mokulu kutia, weba lekukiliza mana mokubena na fe Kono nako uruwale no Amana watuwa nileka Pepe Njonya Okufahamu company ya Movit Ilanga yona hengeni joina wana manji Tubikuwa ni St. Agnes St. Agnes, ndio vipia master, okay that is vipia master Master weba lekutende kawana Nama sina watu kone, the headmaster water of the hole Ya tulazeko. Yes, mweba lenyo. Ndoza mwesokolo kwanga mwenda. Kona mpola. Bino no, hibindako. Ya St. Agnes. St. Agnes, kampuliga kalulu. Yonaje mwole. Yes. Director wa mwarete. Bito tifune yon muto mlala jaya mbeko. Ndoza St. Agnes. Bicho ya St. Agnes. Abantu babiri kuba ku St. Agnes mujye banako kubalo St. Agnes sibuulira nga bibye bilamu nyamwelija oyo wa St. Agnes aba abakyatwala ye ebirala yes onge nyawo tukusaba mujye maaso obeeko okugamba ebigambo byotutuusako nga bwajja nsaba okubanyonyera sisita omulala wali sisita Olivia Sister Oliver Namkalu, na hii kwa zene ya nyamu wa mbaliki. Atendeke, obaba nimbye, chitofu, kakati no. Ona limbo nyamu, wanawalu wa mbuni mwa mkulu wenyo, awatestes kwewa sawa otukoli tuyambeko. Wanawali mwa ekifana nchama pera Obenda sista guwa yungirako Gatu kusawa Ogo chibuli Chibu kwaze Otumuli le chibudako Chala singwe una sumuli ekifana nchama pera Kutama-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 t
Ate mwese kumukoro kuno
nempuliranga mwoyo mutukirivu atambuliddemu. Olwokoka kosa omulimu gwange gwabadde gwa kuyita naye kati ntyana okuyita, simanyi oba nkuyite oba wakyaliyo pulogulaamu yakyuse. Nze jjanga emitwalo asatu za kifaananyi kino era nga nebaza kwaya ya St. Agnes kwaya yeyosesa basumba Petro Lwayo yali mwami wange omugenzi Francis Xavier Mulungi kati wafa nenji taking over eriyimba bulungi nnyo enswaza ate yeebirizi nayo mbadde nayo ebbanga ttene n'olwekyo nebaza Katonda nti ndi patron wa kwaya omwami wange gye yaleka naye ng'ate tenswazizza sikudde nayo sisinkinze nayo era mukama ansaba ajongere amaanyi esobole okuyimba ennyimba fatha fatha kwaya tiwulidde ng'eyimba ennyimba zo era njagala okutegeeza nti tugenda kukoma okuyimbira nyimba obudde buwedde twala omukisa guno okuyita bagambe nsooke ekitefaaga kukwaya nabagambe protoka yakyuse embanya ebintu byakyuse faaga kukwaya bagambe kudde maaso okukwata akazindalo kakasente zaabwe onareko sijja kuyita kati protoka yakyuse kangeri nyo ekifaananyi kino bakiwa omukisa kwate nako banenyingirakoaa Mohaka
Oh, my God.
mwebale nyo mwebale nzala era ago babadde baanirizaako ssaabasomo yere mwebale nyo okujja era mu ngeri musawa zino twagala kubanga kazindalo kutoka wa omugenyi waffe omukulu w'olunaku olwaleero honorable Kosa sayisenye okubeera naawe era yajotubuulira sente meka kitabo k'ennyimba akozekanaagula kubanga kalimu musiki buli muyimbi amanyi okusoma musiki akatabo ka bbeeyi nnya onale bantu bange etaawo era ate abakuwenge tebajyakuzira nti yes, ogala wa mugenyi waffe omukulu bajja waneera olunaku olwaleero ate nga makiiga ekibwe ejje ku stage wanomulebo ayogere ng'alaba ku bantu bano ok makiiga ekibwe setaginesi bajje ku stage ok kitaffe mu katonda saabasumba honorable emeritus sewajana sara akonge mukama waffe afuuse ensonga olunaku olwaleero kubazagera kukwaya namwe mwenna mutiibyemwe yakusooka ebyange bijja kuba bitono nnyo wabula nyina byakwewuunya ekineewunyisiza nti omukolo guno bwegwali gwekuliba kutegeka justin nabaala nambi nemugani kiki mukolo ki lwasanje sitera kubeera mukiko kubeera mukyalo nali ndyawo faza mukwaya naakuba akasimu ngayisisitinkazije nali ndyawo era ne batuma obubaka ne baŋŋamba bishobokagwa mukwanuwe yagambye n'okubeera okugenda omuzaani nade banebya ne saabasumba n'akulati natuka okwetubula ntimukisa ebintu ebimu bigenda bintuukako bino no byakwewunyisa nali ndyawo nga faaza wa bukala akubira esimu ngatya bonnabonna bameba ba palamenti abali etwagala okutambuliza ekifaananyi kya bikira maria okijje embuya okitwalewa ebukalamu akati ninga niye abantu bonna balye fenna bakatolika bali mukalame lwaki lwali luya mukolo wategeka saabasumba yali ne pulezidenti waali bikira maria nalabika kuga ebintu bigenda byewuunyisa okwogerako ekitono ennyo ndi musajja mukkiriza nga saabasumba nze omundoozi omuto oba yasigaddewo nabeera ne fanzangoko ebbanga ddene nalabako ebyewuunyo byaka yandekera kyaki yandekera kyaki nakati nkyaki zimba yatondebwawo yekikujukizo okuva lukuminansamumwe nali mwana muto mukulu wange naafa n'abalala baaliwo batandika naye baŋŋamba nti buli kimu kyonna kyofuna sooka olowooze kufa ku kereziiri eyabiikira maali era nakati kyazimba bantu ntoolera ddala ate ekintu ekikwatagana ne n'okusaba oba ebikwatagana ekatonda siweesa mukono kumupeesa mikono ebi tebere kyati akubeere muzikiti ekikwatagana n'ebintu ebikwatagana kusaba pesa mikono emirimu gyennina kubanga osanga embeera eno gyetulimu obanzi kukubeerawo kwana katonda simuwanguzi osanga emikisa omuntu gikola ki mwegiva
njagala okwebaza Ssaabasumba ng'ampita mu gwe gwa bisoko mwenna basista n'abalala bonna abatuliwo mwenyeyo omulimu ogwosibwa mpeera ne nkukoze sacrifice nene nnyo to the contribution of this country. Ensi bwetabeera mu mutima gwa ddiini byebikolobero byetulaba kati fwe twakulira oba kitaffe baakuma nga tuyinza omuntu alina omutima ogw'eddiini tyowulira yakutta omuntu asaba ssente n'azikujja ate ne bazimuwa era n'amutta omuntu w'eddiini alina eddiini mu mutima enzikiriza yenna ayinza okukikola kale Ssaabasumba ne bannaddiini mwena temukoowa abantu empisa zaffe zigenze zisibuuka abantu empisa zaffe zigenze zikolaki saagala tukoowe asiika obulamu tasaaki tubakooya abantu tebawulira naye singa tujja buli lwasande olwasoma bwe lwakutaku ne mutuyigiriza tukukwata singa tulina emizigo mingi n'ebikolobebwa ebikolerwa kati mu bantu bannaffe ebintu byebakola bikwewuunyisa okiwulira nga buli kimu kikanga bawulira baakuta omwana nebamutwala osaba kusazeeko bwati ez'omubiri kale nsaba tulina kusaba nnyo emitima gyaffe gibeere mikkakkamu gibeere nga kisonyiwa kisaasira kubanga ffe abaakolera mu ddiini tumanyi nti ekikolwa ky'okola ekibi ku munno naawe singa bakikoze ku ggwe oba tosaba ekirala njaga okwebaza abaateesete ensonga ndabikwayo bano ya salambo ye patro eya maki st agnes ngenda gipangisa ewaffe buli mwaka tulabanga ekijjukizo naye njagala kubapanisa bajje batuyimbire bungi kubasaa kubanga bayimbye bulungi bakoze bulungi naabe bange balabe nti nabaalina kisobokako yandikako mu mukolo okiikirire naye nasanzeyo kwaya tufuneko mukolayo era ekinaaba kisobozi kyonna jakufuna kontakiti ngitwala kasita kwenyina zesaala nkonga ngambye nti epatro ku lunaku olwo balamaga mugwa kkumi ennaku zitera kubeera gwa 11 12 ja kuuza mwana mukulu naye tujja kubeera nikontakti nja kubangisa emotoka baliise basase omulunaku olwo batuyimbireko ekirala njagala okwebaza omukama asobosiriza fasajira nemukwaya okukola byakoze mu kereziya yaffe y'obukatoliki kubanga owatali mukama emyaka gyatuusiza si myangu ate n'omukululo osaala kunge gwagambye nze ndowooza ndi omukululo fasajira nemukwaya gwaleseewo tewali ayinza kuwerana because it's on record and it's going to be part of the history Catholic Church kuba enyimba eziyimbibwa zetuwulira ndowooza n'abaana ne generation zijja kubaawo neebaza omukama akusobozesezza okukola ebyo byonna era ekirabo kyenkoletedde mbadde awo ndi musajja kumumuzi naye njagala ndabe bwana mukulu ajja kuleetera ente yenyungi n'onaalwamu amata nen'omusobozi mpaka kunakanamulaki ekusajja mulungi Ssaabasumba era ewaffe mu dayosisi buli mukolo gonna okubeerayo nabagamba nti bitumubuuza ente nina oliba mukolo mujje mujjemu ne mwagala mubaage abantu bali era nsaba tibonoddayo kondineeta wange waali mwana mukubira mukugamba nti bakinone kumpi embirizi ne faamu yangewe at least wanikubaza mukwayo anywemu amata kubanga obwezza nagatamatanga yeyongeremu omulamu asuse n'emyaka gyalinza eyongere mu maaso ekirala of course enzikiriza yaffe obadde oyibadde bit
kutambula sana sana ya kalau kuna kumia jiwa wadu wadu kutambula kwa gamba jiwa kenda kutakisinga evangeliza nekwa yu nende kusawa nekora eche tutinza kusoko kwa kufuwa kiliza mbi waga nekwa yu evangeliza babiga vila mwere jipikula mamboka kakati topitika kwa kiyonso era niyo mnyabano batandise okukirowooza ne bagambye ati ebitabo bye batusomesezaamu mwe tuyita okumanya omukama n'ebyakolebwa tebabiteekeko omusolo ne ndi mupalamenti era ndi kufinance committee tekijja kusoboka ekikwakolaokubaa palamenti erina obuyinza tekijja kusoboka kubanga generation zitajja abaana bwajja okusomera okuyingira okuyiga eddiini foundation ya culture values oba n'abantu okubeera nes obadde ntambuti ebyonna bitandikira madini kakati ate konaokola n'oteekawo ekizibira abantu okubimanya nze ndowooza tekibeera kikola kituufu njagala okubakumya nti tekirinawo kigenda kukiyita tetugenda kisimbira enkuuyu ekisembayo nti nebaza abampise ku mukolo guno bangambye nzije nkola omukolo gwa katabo akatabo kano ak'okulonkinga olwaleero kalimu ennyimba nnyingi nnyo eza faza mukwayo naye nze ndowooza baliyakezitowa baliyako tezitowa bannange sagamba okulowooza bali eyenkana ssentebe akawulira kazitowa kakolaki kazitowa contribution ya nini ndio kakolako jaka wa half a million mitwala utano ate era nyongerere contribution yegenda okukola wano ya faza simanyiwa contribution kozi wagambye proceeding zigenda era za faza nja kwongera emitwala ataano kekakadde kalamba nebaza mwenna abazze okubeera omukolo guno nebaza kwaya abayimbye sidi zetulonkinze ne abaana balya bisomero abaana bali omanyi talent ziva buto fe tumanyi dabyakalyaka buli obwana tukulabe nga talent ngeriikulu nnyo era bansanyudde nnyo naye nga nti ajja kukola contribution ya taano emwemu beyongere okukenguka kubiba bakola bazadde baabwe jatunda headmaster ntango yo sente zibawo zibaba bagadde okusoma aba sente agensi nange nsula mumatu nange nsula mumatu ibye naye kakala kafakakwa akeero njagala nomunaabamwe jakooloke bamwambala akafatikaani kenjagala ako abantu bamanyi abaana bamanyi tikala zaffe omanyi abaana bano bajja bwetubasomesa ebintu byaffe babikwata kale nsuubira nti balabako mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza nebalizeko mukubireko omukalo bagambye ekifaananyi kino bakimpa neyanziza neyanziza faana neyanzege eranyiga kitwala wange mbeere nakyo neyongera okusaba oyongere okuwangala nae mukama asobole okumugezaawo mwebali nyo mwebali ddala era ffe tuli mabegawo osekusa abasoma tukkiriza era
tusima ebyokola ate era twagala okuwe kubanga tukutawanya omulimu gwokola tekuli mpeera naye okutuusawo obutuusiza tereze yaeyawatu mulimu munene nsiwange mwebalebyokolaa Thank you.
Ambayo mbili ya kwa zaidi muto na muto
na ye Katonda ebibye byampola mpola ebya sitaani bikubawo maamu ate bya Katonda ne bigenda mu maaso bannange sirimu obuzindoza kalanga nikugambadde naye ngala tegenda kwogerayo kagambo kamu mwebale nnyo bannange ensaani ayimirira wano muwe mabanga ga kicyo baana konna bannange neyanzisa nnyo se ba kicyo neyanzisa nango okutagalalako wano nze atayina bwengi webale nnyo abategese bebaz mwebale kuwagala kwatekwayone nyumbako zonna zonna zakwebaza era yebasa mwebaza twabeera naye ku kitanda kugamba mwebaza mwebaza timudde mukukaawa mwebaza ngenali bwe yatandika okutegeeramu ng'agamba nti mwebaza kwebaza kwokka bannange mwatwagala egamba neeno nga fenna tulinganga abayonka kubanga mwatuyonsa ab'emasaka aboleero sina kyenjogera bannange mwebali nnyo mwebali eddala neyanzisa nanga okunzikiriza okwogerako nammwe mukama abawa omukisa katwala omukisa guno okuyita kitaffe katonda ssaabasumba naye nga tanaba kujja nze kulwana okusinga omugwa ssaabasumba gwakola nange ngenda kula ekifaananyi ky'amapeera emitwalo asatu ekikukwasi kulwange n'abantu b'enkabula b'enkiikirira edayisisi yange ey'emasaka nekulembera bishopu Kaggwa njagala ssaabasumba okkirize osimbe ekifaananyi kino emirundi ebiri kwe nojagala okulubaliza
enonka ya Weston ekyo kuyiye nyimba banani okuyamba nnyo okutendereza ebyafaayo by'okuyimba bigamba bwebiti mu Eklesia Katolika mwaka gw'enkaaga mu ena omukulu olwo yafuna okusosola okigera z'omwezi 13 omwezi ogwa Desemba naye nga 18 kutya ku mwaka gwe gumu papa Paulo agenda okulaga oluba abatuukirivu lwealangirira abajeza tupya mu Uganda mu lukumu lw'abatuukirivu olunaku olwatuuka nga ebisigo byonna mu nsi bali mu lukiiko tababeruka Vatican ey'okubiri Roma bwe tutaka kwogerako eri yatuyamba ennyo bannange bayimbi bannange abayimba tetwalimba ennyimba zino mu Eklesia Katolika singa tyali Archbishop Joseph Chwaloka yeenyini yevaamu n'asaba paapa tigeewo ogenda okulanga abajeza abatuukirivu ab'omu Uganda n'ennyimba zaffe zikkirizibwe okuyimbibwa mu Eklesia mu budde obwo abantu baali balowooza nti bino byakusabira naye n'asimba ensonga yiino nagati bwe mbulala yeeno mulina ennanga oka mulina piano ne waffe tebiriiyo ennanga yaffe n'epiano byebino bimulaka wano kwakati papa n'asinzira ku nsonga za Archbishop Chwaloka bannange nakkiriza ennyimba zino ziyimbwe mu Eklesia era nga zasookera mu lukiiko e Vatican nga 18 bwamala okumukkiriza nagati gwayadanyijewa kibuye makindi ntiyaliyo kuto bwe kusaba nno omu kuba kuyoto ekifaananyi ky'abayiiya kyagambiddwa yali muyizi mu Switzerland nga yiga music namusaba akole kwaya nakola kwaya empitivu nga tefali za ddiini yeni yagamba mu Uganda kuto namukola mu kwaya erabannange ekigambo nekiyitirira mu Vatikaano okuva olwo tutudde amabega tweyongera kulinya Father Mkwayo mbuuziza nti watandika ddi okuyiiya n'ategeeza nti twagenda kujaguzo eky'emyaka 10 egy'obukatiki mu Uganda omukama yamufuayo omulimu ow'enjawulo n'atandika okukola ki olumuka ennyimba bannange oluusi ennyimba zijja ne ziriba naye tebatemapeera tandibanga bannange nibabiyimba inatubyatutandise lutandike kyekyenerabidde okubanyonyiza papa bwakkiriza engoma okubibwa e Roma bwanakulaba omuddu gwejjinja kaloli naye n'akumumira nagadiyonakikuli n'azeeta mu kereziya bazikube ekyalo abakristu ebendiima tuleta otya binaati mu ekereziya ne bagula embazzi n'ebiso ne bazitemaatemu nikakutukwata embazzi n'ebiso zitemeteme olwolaba ebinakolaki ebinaddirira oluyimba olwo lwetuyiza bannange bwatuyamba nnyo okuggyayo ebyafaayo okukkiriza mu Uganda Simon Luderwaki bamuyita mupeeri bwe yagenda nga mulubiri ga gwawandiika kubi bagenda n'olunaku okulamusa omutanda naye gyebayogera mu Bufalansa brother Mansi amba shuwala mu Luganda bamuzibamba fagafagaf yagenda mumpeeri nakugatali kukegeja naye nga 8 Juni mu 18 mu 79 Sekabaka Mutesi yatukuza erinnya lino bwe yalagira n'agamba bannange ku lukiiko luwedde mompeera yajja okutukulembera musaala
Buyalaka mwatu, ilinja nika kendala, na kuna ujwa, ilwapira. Nika kendala mwujwa, mwana juli, lukumi mwunana, mwusa mweka, mwusa mwumuinda. Seo binyo mkwa wakose, gaita mwukwe. Ati nja kona yutuko wazeru tukulinde, ato kufende mwukano. Tukupendi kuta, kuzuru wale, era kato wafoyo, uyazari wa unsi. Seo tukwakaliza, kilo kiyele. Nungu kenyo mkwa wakende, na vyo binu njisiko nimi wadewe, kumpolo kuno, kubiebaza, atinambi chone, ichiramo chote nendeka wakati. Sebo si minyo, wewali nyo, wewali kendale. Nekwenda sanche kutino mtala mwenye atusi zako miruji nyo. Ndiya gali kemukwaya setakines ate neri yefute masaka. Na ndo kusemi fikirenti, fikaba sumba wa mwini. Tuba wakiria. Ugende mu misa katiri ya imba kichipa tutaruta tutuona mwifu ananyizi awono roje mkola tusima nyo inamba kwa nangalo na ya kwende mkoli kwa fungi kia indeseyo nangaka kwende nukwasa mjamuza ili kumukwe kufawa ni ili Still and
nyasaye wa mwamiga St. Joseph Mary Zesa Sibirizi Headmaster Kajabi Fune Kurwara Yesi Kwenza nyasaye Gambamu diro meba jaro testisi mwina Atinga soke ya mbrenyo sanyeze sopa Daheno ni madawe malika Mwina Atinga mwina mwa Kwa mwina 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 Kwa mwina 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 Adikuwa ya mwina Kafumi zwa mwina msuminyo Msuminendela Mkama wakwino msa Ila mwina mwina Saba sumatusa wangwere daro mkisa ni wangu bandega mchala naita agenda kuwa kusigula na uhibo waba yave nyimba na te kusetagi nese kumekeze Kumuka mabili na mchua wangu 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 mchua wangu
Thank you.
tufunye neme zendia ulo Katonda wajemale Kula miyomu kama ya gabula Katonda wajemale I don't know.